omuntu wa bulijjo akoma ku kyakulaba nnyonyi mu bbanga ng'ebuusa oba ng'ekka era ebirowoozo ebisinga bibeera ku mugoba waayo n'abantu abagirimu. Wabula eno ebbali eriyo abantu ab'enjawulo abakola ogw'okulagirira ennyonyi bw'erina okutambula kyokka nga tebali munda mu nnyonyi eno. Olwaleero abakoze omulimu guno ku kisaawe Entebbe babadde bakazi bokka. Abaddukanya ekisaawe kino baakikkaanyizzaako ng'akabonero ak'okusiima abakyala olw'obuweereza bwabwe n'okkuza olunaku lw'abakyala mu nsi yonna. Prosesa Alwango eyakamala emyaka 21 ng'aweereza mu by'ennyonyi era nga yakulira abalagirira entambula y'ennyonyi atubuulidde engeri ye ne banne gye bakolamu. Omugoba waakyo atendereddwa wano ayina ekigambo ky'akozesa ne tumanya nti waliwo obuzibu ku nnyonyi. Kati atandika okugiwa okugisoosowaza kale n'obeera ng'oli ku yo okusinga naye tobwerabira nti bulina abalala. Katugeze ng'ennyonyi evudde gy'evudde pilot n'asibira ku Entebbe Airport. Batuwa flight plan. Kati eyo flight plan mulimu gwaffe okugitereeza okusobozesa ba air traffic controller okubawa guidelines nti bagenda tambula bati bwe batuuka ku border ya Uganda ne Juba. Batusubira tuukawo katugeze saawa nnya. Atubuulidde nti be balabula n'abagoba b'ennyonyi okwetantala oba obuteetantala kugenda wantu singa wabaawo obuzibu bwonna. Tugambe nti weweddemu amafuta tennatuuka Entebbe naye ate kanyonyi katono kasobola okugwa kati nga mu kajjansi. Omanyi kajjansi eriko okuwali kisinziira na wajavudde. Tumugamba kati tutunuddeko kajjansi tulaba ng'osobola okugwayo. Ebyokuteekateeka ekifo n'essaawa ennyonyi we zinaagwira mu mawanga gye zigenda gyonna gino be bagikoze. Batutegeezezza nti emirimu egimu gyetaagira ddala abakyala kuba gya kwegendereza era ng'ensobi yonna ekolebwa eyinza okuvaako obuzibu. Katugeze n'okola ensobi ku flight level. Flight level nti bakola ku bagala flight level 080. Bw'okola ensobi yonna n'ogikyusaamu basobola okusisinkana mu bbanga. Kati mu buli ky'okola fuba nnyo okulaba nti kye tusinga okwewala okusisinkana ennyonyi okusisinkana mu bbanga olw'ensonga nti bye batambulirako fa baba babiyingizzaamu. Wabula waliwo ebibasoomooza mirimu gyabwe naddala olw'omuwendo ogukyali omutono ennyo ogw'abakyala abawandiikibwa okukola emirimu gy'ennyonyi. Ate kibi nti abantu tebatumanyi, ba pilots batuwulira buwulizi nabo oluusi ne bagaana okuva mu nnyonyi bajje batulabeko olwanyi asanyuse nnyo tumanyi bafuna nabo ebizibu bambi naye wuwulira ka thank you. Wabula amyuka akulira Civil Aviation Fred Bamwesigye abawadde essuubi nti ng'emirimu gy'ennyonyi bwe gyeyongera okukula mu ggwanga n'omuwendo gw'abakyala abakolamu gujja kweyongera. Women's Day to all the ladies out there. Enjoy the day.